Tubalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mwebale nnyo okubeera nti munyiikira buli lunaku okujjanga. Tukyali ku last chance. Twagamba nti no buli ddiini tugenda giwaayo omukisa. Waleme kubeerawo kwekwasa. Era ababulizi b'enjiri ne bamalirira nti abaana n'abazzukulu bali bisangako. Eno ye crusade yokka egenda mu maaso mu nsi yonna mu kaseera nga bwe kati. N'olwaleero tuli ku last chance for the Muslims, oba omukisa ogusembayo eri eddiini ey'Obuyisiraamu. Kino kikolebwa kwagala na bulumi. Oba oli awe n'abaayo abanaawulira ne bakkiriza. Olwaleero tugenda kwogera ku byamagero bya Muhammadi. Ebyamagero bye ebiri mu Qur'an ne mu hadith. Erinnya lyange nze Ssenyonjo Samuel, era nga wano ku side wano ninawo omukulu Kintu eyali omusiraamu n'alokoka, Kintu Paulo. Evangelist Mukuye Gerard naye mu nnyumba mwali. Wendi nnyo. Twongera obaanirizaako mwenna bafaani baffe ba top fans. Mugagga Vincent huyo yatuuse dda, Namiro Brenda tukulaba mugenda kutuyamba okwaniriza abalala bagenda okujja. Hadassa Million tukulaba, webale kujja. Rebecca Harriet tukwaniriza nnyo ku crusade. Ngenda kwaniriza omubulizi w'enjiri Evangelist Gerard Mukuye abeere nga atwala mu maaso. Olwaleero tukubyemu ku haleluya, tuzuukuse okwaziina kwonna. Tutegeeza abasajja nti tetwagala mu nsi muno buli muntu yenna akeera okukola kyakola alina okuba nga either afunamu oba nga agenda kifunamu. Eyo yensi. Kati ffe tubuulira enjiri si kufunamu leero lwokka, naye kufunamu mu bulamu obugenda okujja. Yesu yakitugamba nti aliweebwa 100 ku 100 leero ne gye bujja agenda gabana. Naye kyekitutwala mu maaso. Lwaki abantu bafuba? Bantu bafuba, buli ddiini ogiraba yeerwanako, Mukatuliki omulaba yeerwanako, akuba obubonero, n'agenda ku mwendo ya poole, n'asembera, n'agenda ngakkiriza mu Sabbath Association, mbwakagaati kafuuse Yesu, n'omulaba nga naye yeewaddeyo, Omuprotestante yeewaayo, omu Seventh Day nga yaleekaanye, oyinza n'okulowooza ayinamu ensonga. Nkugambye owa Jehovah's Witness batambula mu butaayi obulinga oluwuzi nga bambadde ebyeru ne bakyama nnyumba ku nnyumba nga beewaddeyo. N'olaba omusiraamu enkuba n'etonnya, n'omulaba ng'asaala ya Rabbi, ng'olaba buli muntu yeewaddeyo. Omulokole asaba n'ayisa ye, n'agenda omulala n'ateekinga ova n'ayogera ennimi. Ffenna tufuba, naye buli gw'ogamba agamba amakubo ligenda ekindi ne bwayita ekindi otuuka. Si byebyo kye twogera. We are talking about life and death. Olw'okuba twogera ku life and death, mubeere bakalambivu mu kutegeera biki bye mwakkiriza, kubanga obulamu tebukoma wano. There is life after death. Waliwo olunaku lw'ogenda okuyimirira. Kyetuva tucekinga eddiini zammwe, si kubanyiiza, si kubaleetako injalizi ku emotions zammwe, si kubaleeta busungu. Bino byonna tubyogera lwakubaagala, tubyogera osobola okulabuka. Buli omu ocekinga eddiini yo. N'abalokole tujja bakebera, totya.
twatandikira kuba Seventh Day, ne tudda kuba Jehovah's Witness, ne tudda kuba Catholic. Ezo zonna last chance jeziri nga tubamalako weeks bonna. Kati tuli mukebera abasiraamu. Abasiraamu tubakebedde ne tubambula ne tubachekinga vero ne tuzijjako ne tubalaba ne tubagamba amazima gennyini muli ku kifu. Kati leero tukebera byamagero bya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twagala bikebera, twakebera ekitabo Quran ne tukebera ebintu bingi bye tuzze tukebera ne contradictions tujja ziraba of the book. Nga leero ayogera kino, ekyala ayogera kiri, kino ayogera kino, kino ayogera kiri. Ebyo na tujja biraba. Tujja kwogera ku type y'okusaba. Tuyina kusaba tutya nga tuyimiridde nga tuvunnamye y'abaffe abakadde ab'ekikumi Allah basonyiwa bwe batakola pressure up eyo nga bamusaalira oba kutulugunya. Olwaleero tugenda kutunuulira the miracles of Prophet Muhammad. Ebyamagero bya Muhammad. Awatali byamagero buli Katonda yenna muntu wa bulijjo. Gwe kasita tolabawo kyamagero. Awatali kyamagero buli Katonda aba muntu wa bulijjo. Miracles are important. Miracles ze zitwanjula. Miracles sekabuza ku bantu abo. Bajja gamba akuliddeko obudde. Neyanziza twebaza Katonda olunaku lwaleero, Katonda atukoze bulungi. Lwaki olwaleero tusazeewo twesabika amakooti kubeera y'ababadde babuuza ebyamagero bino bituleeta empewo. Kati lwaki twagala tubugumire ddala kuba tugenda okutomera ebyamagero ebizibu. Kati twetaaze twambale amakooti gano tuleme kwekwasa nti ate empewo yatufuuye. Kale timukyeraliikye amanya gange nze Kintu Paulo eyali ayitibwa Sheikh Mahmoud Kintu. Nalokoka era ndudde mu bulokole emyaka kati guno gwa 18 nga ndi mulokole. Nebaza Katonda abasaba obujulizi tujja buwa n'enkomerero ekoze nga tumaliriza tulina we tutuuseeko ku bino. Mukama abawonye omukisa nga Sheikh soka kusoma temumbuuzizza lwaki nyambadde yero. Mumbuuze lwaki nyambadde yero. Leero ekinyambaza yero si bibiina bya bufuzi, naye mpakanya enkola za Allah subhanahu wa ta'ala, mpakanya Quran. Lwaki Allah yagaana engoye za movement. Buli wozambala toba musiraamu yazigaana. Ebyo biri mu hadith bikula page 85. Page 85. Katugitokote. Atugitokote. Allah yagoba ebintu byonna. Allah alabika wa people Kwa FDC Allah tabe wa 85. wa people power. Wa people power. 85. 85 tolaba ready. Esebo. Page 85 tugenda kugiraba. Eno mu hadithi ya Muslim bakiteekamu ne mu hadithi ya Bukhari bakiteekamu oba Bukhari. Hadith number 18 volume 1 ne hadith number 2 volume 18 volume hadith number 18 volume 2 ne mu volume 1 mu hadith 2 eya Muslim ne ya Bukhari. Soma Yino yenyini. Yino. Hadisi ya 18 mu kitabo kiyita Liyalu Swalihina ekitegeeza mbu olusuku lw'abasukuvu muno musiraamu olutaaliyo. Yogeza manyi senka kikiyotidde ki? Hadisi ya 18 eri ku page 485 ekitabo kiyita Liyalu Swalihina ekitegeeza olusuku lw'abatukuvu lwe tutamanyi oba lwaliwo olwo. Soma. An Anas radiyallahu anhu qala naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam
ayatafaza afdala rajulin muttafiqu alayhi. Anasi okusima kwa Allah kusime kuye yagamba nabbi nti SAW yaziyiza omusajja okwambala engoye za nkyenvu. yagamba nti nabbi yagamba nti nabbi sallallahu alayhi wasallama yaziyiza omusajja okwambala engoye za kyenvu. teriyo movement asobola kulokoka. era nze nabewuunya nnyo lwe mwaziika gundi oli abiriga nga n'entezi yazisiiga yero. nabewuunya nnyo. teriyo musiraamu asobola kubeera wa movement. Abiriga mpozi yali musiraamu. Oyo wa muliro. aba wa mu muliro. okusinziira ku nabbi muhammadi obusiraamu tebukkiriza yero. tebukkiriza yero wakisoweeva kegabe mannyo ga yero nga tewasenyeza. obusiraamu tebukkiriza yero. kakati buli wa movement chairman wa movement ogamba Kigongo. Haji Kigongo tolina kuba musiraamu. otera okwambala yero. muve mu movement mwenna kubanga hadithi yino sife twagiwandiika nevunulwa ne mu Luganda nga musobola ogisoma mu Luganda ate nabo nga bagijje mu hadithi ate ezikkirizibwa mu busiraamu. wakiri abasiraamu bonna bakkiriza hadithi eya Buhari. wakiri bakkiriza eya Muslimu. ezo muzikkiriza. kakati nze leero bwe nagisomye ne ng'akanyambala yero. lwaki nze ndagire ddala nti siri musiraamu. buli ayambala yero toli musiraamu. waliwo seeka wange oyambala ekikanzu ekya yero mbw'owagira nnyo president. amazima ga Katonda toli musiraamu. jahannamu. muyinza okulooza nti eyo hadithi yokka. Musumba soma n'endala. eriyo agambye mu hadithi eno tugiddemu. giddemu. bonna bagimanye. eyo mugisaasaanye mukasalemu. eri mu kitabo bakiyita babu taharimu rabisu rajuli thawbi mazafara Riyadhu Swalihina. era bw'ogenda ku Google jasanga mwanya ku Play Store wateekamu Riyadhu Swalihina bajja kuleetera ekitabo ekyo. soma hadisi ku volume esooka eri ya 18 eri ku page 845 egamba nti ana Anas radiyallahu anhu qala naha an-nabi sallallahu alaihi wasallam alayhi ay yatazaffar rajulun muttafiq alayhi. Anasi asime Allah kuye yagamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallama yaziyiza omusajja okwambala engoye za kyenvu. Buhari ne Muslimu. ezo hadithi bbiri. teri kwambala ngoye za kyenvu. teri muntu yenna ayina kuba mu movement ate n'oba musiraamu. buli ali mu movement toli musiraamu. Shabadiru eyali alondesa last time nowanda byonna byonna ebyabaawo you are not a Muslim. bw'oyambalanga yero tosobola kuba mu kibiina ekya NRM ate n'oba musiraamu. ekyo tubabuulidde. londako kimu ku bibiri. soma endala. hadithi endala eddako. tugenze ku hadithi eddako. ya 18 ku page 845 awo wennyini mu Riyadhu Swalihina egamba nti an Abdullah ibn Umar ibn As radiyallahu anhuma qala ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi thawbayn mu'assafaran faqala ummuk imra'atuka hadha qultu igsuruha qala bal akhlaqtuha wa fi riwayati faqala inna hadha min thawb al-kuffari fala tarbisuha lawahu Muslim. Abdul Mutalibi wa Abdullah mutabani wa As anhu yagamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yalabanga nyambadde engoye bbiri eza kyenvu n'ambuuza nti abaffe maama wo ye yazikulagidde nenziramu nti sebo nzozeemu yera afeemu nzozeemu naddamu nti wabula zooke bwokya tosobola kubeera mu NRM nkiddamu
tosobola kubeera Munnayuganda ate n'oba Musiraamu. Kisoboka. Anti flaga ya Uganda erimu yero. Eyo flaga ya Uganda. All Muslims, Uganda as a nation cannot be an Islamic state. Uganda, you cannot be an Islamic state. Chafula bizibu tebitugwako. Emirembe kitubula. Tugamba Uganda is an Islamic state. Ate flaga yaffe, golden flaga letugina yawebwayo mu Islamic states. Ate Obusiraamu tebukkiriza yero whatsoever. Nibagikiriza batyanga ate balaba mu yero. Ate ne bagikiriza flaga. That is how confused Islam is. You're never confused. Oetali ayemu olutali lulala. Kakati Mama Fina omulaba. Mulaba. Atunda ngoye. Nezize zatunda tebazikiriza. Bagamba nti za musamize. Ze batunda. Soma wano. Tugenze ku hadisi endala. Hadithi namba 1798. Volume 2. Ezaba bafina zatunda. Mujja kwekanga muri bwerere soma. Egamba nti ana Khadifah radhiyallahu anhu qala inna nabiy sallallahu alaihi wasallam naha an harari wadiyadi wa thawb min iyalati wa dha'ab wal filat faqala hunna lahum fi dunya wa hiya lakum في الآخرة متفق عليه وفي رواية الصحيحين عن حذيفة رضي الله عنه أنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا تلبسوا الحرير ولا الذياج ولا تشربوا في إناية الذهب والفضة ولا تأكلوا في صحافها Fiha. Uzaifa yagamba nti ddala Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatuziyiza engoye za siriki ne dibaji. Kino kika kya siriki. Ezo ezinyirira ennyo ezo eziringa ze mwanjuliramu. Ezimasamasa. Ze bayita dibaji. N'okunywera mu binywerwamu ebya zaabu ne feeza. Era n'agamba nti ebyo by'abatali basiraamu wano ku nsi naye biriba byammwe abasiraamu ku nkomerero temunyweramu. Awalala mu kitabo kya Bukhari ne Muslimu n'akootinga n'awalala ku Uzaifa agamba nti nawulira omubaka wa Allah ng'agamba nti temwambalanga siriki wadde dibaji era temunyweranga mu binywerwamu ebya zaabu ne feeza era temuliiranga mu bibya byabyo. Oyambala akagoye ka siriki. Ezo zonna obwo obuntu bwe bateeka ku mutwe. You are out of Islam. Nga bumasamasa. You are wrong. You are not supposed to put anything that is shining. Toteekeddwa obuntu ntubona bonna obuli ku kanzu zammwe obugoye bwe mwesala bwe muti. Waliwo amakanzu agaliko obumasamasa kuno bwe kuti. Ebyo nabbi kati ne pesa eryo wallahi goba mwana wa jahannamu toyiza gendera Allah. Ate waliwo eriri munda wano nga lyo lyaka. Toyina kukola kintu kyonna kimasamasa. Basiraamu ebintu byonna muteeka ku mizigiti byonna bye mutimba Qur'ani ebintu byonna bye bazikolamu nga bimasamasa. Seeka ndeete Qur'ani kwata mpola kye Qur'ani awe masamasa wano saidi eno seeka tobikola. Eriyo neno zino zonna ebigambo bimasamasa. Obumasamasa buno bonna obumasamasa ne bwatasitulayo byonna okwata bukwasi n'osindika eribu. Kakati ero Qur'ani emasamasa eriko zaabu bagisiiga zaabu lusaabu lwakuba kati ekuzeekuzemu naye lulinga emasamasa bagiwa ezo zisanga naffe ffekka bakaali zaabu ate wa yero. ate mulimu ne yero ate zaabu wa yero. Kakati
ebyo byonna Allah subhanahu wa ta'ala agenda okuba omusiraamu akakumbi awali sugida lwaki yabigaana tugende ku mulema ogwo ndikuleeta olulala nga wayiseewo n'ekiseera nga gwa byakwambala tubabuulire okwambala kw'obusiraamu nga Qur'ani yali eyogedde mu Nuuru nti mwefungule bw'olaba oyitako nga tebakuwasa bikkula mu Nuuru mmeka 26 oli muwala olaba emyaka gikuyitako Allah agambye balageeko naawe okay Allah amaze otugamba tuteganyeemukko katono Allah atugambye ng'amaze otugamba nti tubalageko tyoba tubeeko bye tubalaga abawala abakuze kakati ate aleeta okusomesa okulala ebyo gisome nziruke ku byamagero bya Allah 26 bino ebintu bikulu mu recording mu buterekere wakiri abaana bammwe newe munaaba temusheyalinze mu biterekere abaana bammwe egambet والقواعد من النساء لا يرجعون النكاح فليس عليهن جناح يليهن ثيابهن غير متزاجرة بزينة أو يستغففين خيرا لهما والله سميع عليم yesula ya birimwenya n'abakyala abatudde nga bakuze nga beekuumye abo abatakyasuubira kufumbirwa tebalina kibi okugyamu engoye zaabwe ez'okungulu ne batambula bukunya nga tebejjajjaala okwekwenyiriza bwe babanga besizzaamu ensa bwe kasita towemula gyamu engoye kati ebyani abiragira mwambale bwe muti Allah subhana kakati katugende mu maaso olwaliro twogera ku miracles of Muhammad mbu yakola ebyamagero bya Muhammad kakati soko tubikulire ana musatu Quran kaga musatu ana musatu kaga musatu je tuba tutandikire ana musatu kaga musatu ntusewo tatu waliwo Qur'ani ebyamagero byayite binyonyofu n'ebitali binyonyofu soma egambet walamma jaa Isa bilbayinat qala kad ji'tukum bilhikmati wa ubayyin lakum ba'd alladhi tahtarifuna fihi fattaqullaha wa ati'un inna Allaha huwa rabbi wa rabbukum fa'abdu hadha as-sirata al-mustaqim soma Nabi Isa we yajja n'ebyamagero ebinyonyofu ebiraga obuyinza bwa Katonda n'abagamba nti mazima nze mbajjidde n'amateeka amanywevu era mbajjidde nga mbannyonnyola ebimu mu ebyo bwe mwawukanamu mu bigambo by'eddiini kale mutye Katonda era muŋŋondere ddala Katonda wange ye Katonda wammwe era lyeryo ekkubo eggolokofu agambye yajja naki yajja n'ebyamagero ebinyonyofu Nabi Isa alayhi wassalamu yajja n'ebyamagero ebinyonyofu nga birikkiriya nga tetubisanga mu katabo konna kalala tetubiyiga buyizi tetubisibyakuwolereza naye kakati twakulaba ebyamagero bya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atulage tugenze mu sura ey'ekinaana aya esooka paka ku y'okutaano kinaana esooka egamba bweti abasa watawalla an ja'ul a'ma wa ma yudirika la'allahu yazakka egamba nti yeekabye nabbi najja emitaafu n'akyuka oluvannyuma lw'okumujjira omuzibe w'amaaso soma naye kiki ekinaakumanyisa nti oyo omuzibe w'amaaso anaatukula n'agamba atya 8:22 omuzibe azze eri nabbi alowooza nabbi yennyini ne yeekapa hadiisi egamba nti nefesi ye neefuuka ya pink anyiize yali ayasa enjiri nga bwe tujasa kati abaana bajja balebera n'omuzibe tugende twafunye nabbi Allahu akbar baba muleeta nabbi yabakuba eriiso nefesi ye neefuuka ya pink ne yeekapa n'ayumba n'ava nawo itandawe abatha watawalla anji aima yeekapa n'ava nawo kubanga omuzibe azze gyali
ebya Yesu byali binyonyofu. Yesu omusajja ali muzibe, Timaayo mutabani wa Batulumayo mutabani wa Timaayo najja n'ayita ya Yasubu Dawuda, Yesu omwana wa Dawudi rihamini onsasire. Mbu n'amuyimiriza n'amugamba nkukolera ekinaga njagala kulaba, n'amukwata ku maaso omusajja n'alaba ng'ensi eraba mu lujjudde. Kakati ono wuunazze ne yeekapa n'anyiiga lepesi n'efuuka ya pinki. Bwe yeekapa ne bamubuuza ku aya ey'okusatu n'ey'okuna, Allah n'amugamba omanyi ki oba anaaluŋŋama. Kyava ayogera kyova laba Suzi naye aluleese. Suzi aluleese luno lusome 8:22. Inna sharran dawaba inda Allah thummun bukumul ladhina la yakilun. Soma. Mazima ekisingayo obubi awali Allah mu biramu ebitambula be bakiggala bakasiru n'abatategeera. N'embizi yagyerabira naga inna tharada wabbi inda Allahi sumun libukumu. Kyekintu ekisingayo obubi mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala tye be bakiggala n'abo bakasiru. Gurupu eyo y'abamuzibe nti ebyo bibi nnyo mu bisinga obubi n'embizi. Ku luno yeerabira n'enajusini. Kintu ekisingayo obubi beebo olw'okuba bamugambireko ku bakasiru. N'ayogera mu 2:18 n'ayogera ekigambo ekibi ennyo ku bantu abalina ennaku yaabwe. Mmwe temumanyira lwaki lwetaaga ebyamagero. Omuntu yenna bwagamba ebyamagero si kikulu, mufu. We need miracles. Mu miracles Katonda mwakolera miracles ezikolera nga garage. Katonda mwa restoringira abantu, mwatukomezaawo amasanyu, mwatuddiza obulamu, mwawonyeza abalwadde. Without miracles God is not God. Awatali byamagero Katonda si Katonda, kiba kikulekule, kiba kirala nnyo. I just love you for what you are. When will you know how God expresses who he is? Katonda alaga kikyali through miracle working, through performing of miracles. Okuyita mukole byamagero. Kati osanga abo nimuna abalokole. Lord, I don't trust you because of miracles, but just because of who you are, who God is. How did you know who he is? And how will you know? Tumanya Katonda mu Katonda lwa byamagero. Ebyamagero bye bitugatta. Akikoze ne tumunoonya. Bwe tumunoonya ne tumanya this can only be done by God. No any other man can do it. Otherwise, God can reduce to a human being if he cannot perform a single miracle. Katonda abada sobola kukola kyamagero abeeranga omuntu mulala yenna. Otuuseewo 2:18. Summun bukumul umuyun fahum la yarji'un. Bakigala bakasiru bamuzibe sibakudda kuva mu bubuze bwabwe. Tebagenda kuddirira kuva mu bubuze. Bakigala bakasiru bamuzibe gurupu ezo teziriddirira kuva mu bubuze. 2:25. 2:25. Katukulukute olunyi lwa 10:25. Babo binyize ebintu ebyo. Binyize. Soma. Lulu nondo tuseko. 10:25 lugamba bwe bati. Kala rabbi lima ashartani a'ama wa kad kuntu basira. Kala kadhalika atatika ayati fanasita wa kadhalika liyawma tunsa. Alibagamba mukama wange, lwaki munzukusiza nga ndi muzibe nga mazima nali ndaba nga nkyali mu nsi. N'abaali balaba agenda gabaziba okuzuukira baveeyo nga bazibe b'amaaso, bagenda kuzuukira nga bamuzibe. Katire Allah yennyini ekyamagero kiba kigaanyi. Se 17 nkaaga egenda tukolera
17 wengenda okuvaawo 17 kubanga balina kye bakoonako nga kiri mu hadithi nyingirawo mu hadithi mugenda kuwulira ebyamagero bya nabbi sallallahu alaihi wasallam naye katonda agenda mu 17 sooka ompe Allah amaze okumulaba nga tasobola atya ebyamagero amugamba atya mu Rumi mu njiri ya Roma mu Baroma essula 3 nkugambye sooka seeko ogende mu Baroma surati Rumi surati Rumi 3 Ruma ya Baruma ya 3 surati Rumi 3 5 5 igamba bweti 5 5 wa wano tatu mabega wano seekaawo 5 igamba bweti fa innaka lan tusmi'u al-mauta wala tusmi'u as-summu wala tusmi'u as-summu ad-du'a idha walaw mudbirina. Qur'an yagambye etya uliriza n'olwekyo Muhammadi n'olwekyo mazima gwe Muhammad toyinza kuwuliza bafu. Allah nga yawakana n'omubaka we tosobola gwe Muhammadi kuwuliza mufu oba bakowodde era toyinza kuwuliza bakiggala tosobola ne bakiggala kubawuliza mu kubakowoola ne bw'abakowoola kababeere nga bakulyawo kumpi. Agambye ne bwekirawo seeka la tusumi'u al-mauta wala tusumi'u summa du'a. Tosobola kuwuliza mufu wadde okuwuliza kiggala ng'akyusa okuva wooli ne bwakuba ku distance emu toyinza. Allah amugaanyi n'omugaana taddamu na kuddamu kubanga aya egenze naye nja gijjukira egamba nti Allah yekka yakola ebyamagero nga bamubanja ebyamagero nagamba Allah yekka yakola ebyamagero ekyo 17:85 bikulayo tulaba oba yeyo essebo yeyo taata njekakasa ogyekakasa 17:85 muzibe wandiikire wayasalunaka ani ruhi kuli ruhi min amri rabbi wa ma utitu min ilmi illa qalila. Zagwe Muhammad ku by'omwoyo biri mu bigambo bya Mukama naye nze saabimanyako wadde katono nnyo. Sekasomye ebibye tugambye ebyamagero ebikwatagana ku byamagero naye no problem tugende mu maaso n'ekyo kikulu kimanya nti eby'omwoyo Allah subhana yagamba nabbi nti ye teyabimanyako wadde akatono teyabimanyako. So kikulu nnyo mikwano gyaffe twagala kweyongerayo katweyongereyo mu bulamu bwa hadithi 17:6 sokoleke ku hadithi 17:6 Qur'an kwengenda okutandikira 17:6 tugende mu maaso 17:6 olw'enkaaga luuluno ndutuuseeko mugamba nti wa idh qulna laka inna rabbaka a'ata bin-nas wa ja'alna ru'ya allati arayna illa fitnatan lin-nas wa shajaratin mar'unat fil Qur'an wa tuhawwifuhum fama yazidum illa tughyana kabiran. Era jjukira mu kiseera bwe twakugamba nti mazima Mukama wo yeetoolodde abantu abo ababi ng'abakuuma mu bubi bwabwe. Era tetwafuula ekirooto ekyo kye twakulaga wabulanga kigezo eri abantu okulaga abanakkiriza n'abatakkirize mu ngeri y'emu nga n'omuti ogwakolimirwa ogwogerwako mu Qur'ani nakyo kyekiri ekigezo. Era tubatiisa n'omuti ogwo gwe twogerako nga kyekyo ekyamagero tubatiisa kyokka tetubongera wabula obubuze obuyitirivu. Mbona ye yakolimira omuti ate ekitabo kino Qur'ani ate neyogera nti ogwawandiikibwako mu Qur'ani
right nti omuti ogwawandiikibwako mu Qur'ani ate Qur'ani nga yeyogera nti era waliwo omuti ogwawandiikibwako ogwakolimirwa gwogerebwako mu Qur'ani nakyo bwe kiri ekigezo era ekitiisanga Qur'ani yeyogera ku muti ogwawandiikibwako mu Qur'ani mbu naye yakolimira omuti ekyo kyamagero ekyo ekyamagero bwe baba bakyogerako awo layini hadithi nazisomye nga zoogera ku lugendo lwa Isra ne bakinyonnyolerawo mbu nabbi yagenda mu ggulu ku vision eyo gye badde bagamba okwolesa nabbi ekyamagero kye yakola kale gwe kitwale ng'ekyamagero ekyokubiri yakola ekyamagero n'agenda mu ggulu yagenda bwe yatuukayo yagendera ku kisolo ekiriko ebiwawaatiro n'agenda mu ggulu n'asisinkana abantu bano wammanga yasisinkana Adamu first n'addamu gwe yaddamu okusisinkana yasisinkana John the Baptist mu order nno mbu bwe yamala okusisinkana Yokaana omubatiza n'asisinkana Yesu Kristo bwe yamala okusisinkana Yesu Kristo n'asisinkana Josefu Yosefu eyazaala Yesu manya bba wa Mariyamu bwe yamala okusisinkana Yosefu n'asisinkana Diriisa bwe yamala okusisinkana Diriisa n'addamu awo n'asisinkana Alooni. Diriisa yaliwo musumba Ediriisa oli Eriyasi Ediriisa nja munoonya mu Luganda bwe yamala okusisinkana Alooni yasembyayo Musa n'agenda n'asisinkana Musa oluvannyuma n'asanga Ibulayimu. Mu bano bonna baasisinkanye temuliimu nnabbi wa Busiraamu n'omu kubanga Yokaana n'okubeera naye tebamulina Yokaana omubatiza era eba historical mistake. Mu Qur'ani teboogera ku Yokaana omubatiza. Kale balina gwe bayita Yahaya Yohanna oyo bamwina we bamwogerako awo naye ate ogenda okulaba bamugoyezza nga bamugase mu birala. Kaakati mbu bwe yatuuka mu ggulu bano be yalabayo mbu Allah n'amugamba bino mbijjawa mu hadithi eya Anas ibn Malik ne Ibn Abbas hadithi zaabwe. Allah n'amugamba nti abasiraamu ani yabagamba basaale emirundi 3 olunaku. Yamwegana bayina kusaala emirundi 5 muddu wa Allah likoki 50 emirundi 50 50 times a day. Allah nga musajja muti basebo ne banyabo genda ku mikutu oteekemu emikutu egy'enjawulo gambe miracles performed by Muhammad ojja kulaba quotation zino zonna zetukugamba abasiraamu bazikiriza hadithi zino bazikiriza. agende ku Google genda okugulinge information ebone wonna mbu Allah batuukayo n'abagate yabagambako mirundi 3 yabagamba 50 yabagamba 50 times a day. Kitegeeza abasiraamu tebalina kukola mulimu mulala gwonna oba onoosobola okukola kubanga emirundi 5 ng'osala 50 times a day. Nabbi ng'agenze mu ggulu era gwe ng'okkiriza mbu yagenda mu ggulu siya nkubulya ne wemba siina kiwandiiko kyabuyigirize kyonna wadde lisiiti y'eggaali sisobola kukkiriza bintu bifaana bwe biti. Biibino ebyo jja bisanga mu hadithi volume 761 hadithi namba 761 volume 707 mwe hadithi yiyo nkotinge Ibn Abbas yagamba mu hadithi ya Ibn Abbas yagamba no teyasisinkana bali tyotyo naye yasisinkana bamalayika n'asisinkana archangel gwe bayita Gabriel eyo nsobi eyo si nsobi eyo
Gabriel is not the archangel. Yasisinkana archangel. Mbwe yaddamu nasisinkana bamalayika bala basatu abakulu. Era bamalayika bano be bano. The angel sees of light. Malaika owechitangala kankudiramu. He met 4 key angels. Yasisinkana bamalayika bana. One angel is called Roster angel. Malayika omu Rooster. Hey. Malayika omu Ano alabika wa balasi. Ono bwe yamusinkana nga ekitundu kya muliro. Nga ekitundu kya ice. Yakwata ice ekitundu. Ekirala nakwata omu. Nga ekitundu ayaka. My God. Kati namwe mutebereze scientific mistake yekalitawo. Okuyunga omuliro. Ku ice cream. Bisanuka busana. Kwa isono nga wo mu fridge. Chewunyisa kino. Chewunyisa. Mikwano kino chewunyisa. Kino chewunyisa. Jamaa kantu wako. Mpola sikamuka eli yako. Okay. Basema ne banyabo. Kino chewunyisa bwe kiti. Nabbi yasisinkana malayika bana. Asanze bamalayika bana. Aboluganda tukutte tuli ku byamagero bya Nabbi. Byamagero bya Nabbi Muhammad agenze muggulu. Kati we tuli ng'atuuse mu ggulu. Asanze bamalayika bana. Ne malayika omu gwasoose mu bamalayika bana abakulu. Ne malayika omu gwasoose osanga wabyewuunyo. Yali aliko omuliro ng'aliko ne ice. Kati gwe ne obanga asomoka physics akatono baka science baka kiko n'akatono. Bw'oliraanye omuliro ku ice. Eyo scientific mistake enyini. Tosobola kukukiriza kintu bwe kityo. I mean mbabuulira muliko ekikyamu. Muliko kikyamu. Bino bijjudde mu hadithi ate nga zikirizibwa mu Busiraamu. Kubanga nkimanyi balina hadithi ng'emitwalo 6. Naye wakiri bakkiriza Buhari. Hadisi nga kitegeeza Nabbi bye yatuulanga ku mmere n'abanyumiza Sitole. Yasanga bamalayika bana. Rooster angel. Oyo tumulabye. Oyo half fire half ice. Yalina omuliro ne ice. Balafu. Abali awo muggulu. Nga kisse. Kibalafu. Kibalafu no. Nga omuliro gujja. Nga eno balafu. Wansi muliro. Nga wansi muliro. Najja n'amulpa byayogera omubaka yagaano bibabuulira. Emboozi era nga zisirabuka. Wulira asinkana malayika owokubiri. Nga bamuyita death. Kufa. Malayika wa kufa. Malayika alimauta. Wa kufa. Malayika walumbe. Asinkanye walumbe. Asisinkana owokuna. Walumbe mu ggulu. Kubanga walumbe abeera mu ggulu. Nkugambye wuuno mwe mumanye gye yagenda kati. Mumubikkulirwe. Tusobola omanya wa walumbe gyasangibwa. Twandisomye 7:21. Bikkulayo konzija ku mulamwa. Nedda awo katugisome mu Qur'an. 7:21 Lugenda. 7:21 Arafu. Bwaba yasangayo malayika walumbe oyo. Katugibikkule tugisome. 7:21. 7:21. Egamba bweti. 2:21 yino. Yino egamba bweti. Nze Sitaani ayogera. Mbabuulidde ekituufu. Kuba nze nabasooka okubeera wano mu jjana. Era nze mmanyi ebya wano okusinga mmwe. N'olwekyo mutwale nga bye mbagambye nga bye bituufu. Ye Sitaani. Uno ayogera. Ebintu mbabuulira temukutukira bwereere. Mmwe temulaba bintu bibamala mu maanyi. Mufaaki. Munyankole babuza kandi n'ofaaki. Ofaaki. Naye mubonaabonera ki? Asinkanye archangel Gabriel. N'asinkana malayika ow'ekitundu nga muzira. Ekitundu nga muliro. Naddamu n'asinkana ow'okufa. Era nga ngoga oli mu ggulu.
gwe nga tomanya gy'oli naddamu nasisinkana omulala nga yaluŋŋamya magombe guardian angel of hell and fire aluŋŋamya amagombe otyo n'omuliro munegeyeena gwe nga tomanya omusajja gye yagenda wano katuluddemu luno lubaddire nze ne sitaani peegi ya Qur'ani gibawe peegi mu Abdalazaki Matovu eri 325 325 esula bagite alaafu ya musanvu omusajja yabalimba teyagenda mu ggulu nze sitaani ayogera mbabuulidde ekituufu kuba nze nabasooka okubeera wano mu jjana era nze mmanyi ebya wano okusinga mmwe n'olwekyo mutwale nga kye mbagambye nga bye bituufu kakati Ibn Abbas agamba nti baabuuza nno omutume wa Allah nti Allah yali afaanana atya tulastratingire Ibn Abbas illustrating agamba God yamulabanga God Katonda nga afaanana anthropomorphed being and spoke to Muhammad as a human would. Yalaba Allah nga afaananamu engeri ekintu kyanyonyodde nga bakiyita anthropomorphed being. Allah bamulaba nga afaanana ng'ekikulekule ate nga bw'ayogera ayogera nga muntu. Kati ate mwasomesanga mu Busiraamu alina kimufaanana. mweringa alina kyafaanana wano kyo kibikulese kabeera shapu nnyo obuntu buli abaana bakuwandiikidde tibukutwala nnyo soma 24 35 ogamba nti Allahu nuru samawati wal arda mathala nurihi kamishkati limsbahu في الزجاجة كأن كوكب دوري شجرة بالغة الزيتون لا شرقية ولا غربية يكاد الزيتون يضيء ولم تمسس النور على النور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Allah kyekitangala ky'eggulu n'ensi ekifaananyi kye kiringa nga akamooli akali mu ttaala ng'ettaala ate liri mu kirawuli. Ettaala eryo eryasibwa mu mafuta agava mu muti ogw'omugavu ogw'omukisa gwe bayita zayituuni ogutali gwe buvanjuba era nga si gwe bugwanjuba. Mu mafuta gaago gasemberera okwaka kyokka newankubadde nga tegugatuuseeko omuliro ekitangaala bwe kityo bwe kifaanana. Kati bwogenda okusoma mu Luwarabu mbwalinga misubawa kando ng'eteekeddwa mu kirawuli kando temutya ababikooye temubitya twayambadde amakooti temutya so temubitya naye ffe tukyabasomesa Allah bwe yatuukayo n'amulaba ng'alinga ekintu ekikulekule ekintu ekyenjawulo mbabuulira abali mu Busiraamu mudduke baabatomeza ekintu kye mutasobola na kumanya nga kye kibawa obuvumu. This is kino ekintu kye boogedde anthropomorphed being kyekyayogera ne Muhammad mbu ng'atuuse muggulu alabyeyo malayika wakufa muggulu alabyeyo malayika nga yakuuma geyeena ate nga agikuumira mu ggulu nga yagenda mu ggulu ate kati ku geyeena yaba yayanona ate eno nasiikana bano mwende mutalaba nti yagenda mu ggulu ekisose kyokka omweyoleka nga kijja kitambula nga wansi ice cream nga waggulu muliro ekyo kyokka ono mwana mulenzi yayina llo nze awo nga sidduse kyeyalina kyokka gwe mutima nasanga ebikulekule nakomawo naga nva mu ggulu tuli ku byamagero ebyakolebwa Nabbi Muhammadi akkirizibwa mu Busiraamu. Wuliriza waliwo omuntu yaŋŋambye nti enzivala gyovalamu Allah toyinza kuba mulamu. It is okay. Ensi buli kyetendereza nti kirungi Mukama akimpaddeko kiki kyenneemulugunya. I will rest in peace. Mwe mubyegamba bulijjo ne peace temugimanyi nga bagenda kutta busi. Salama.
wuliriza mbunayogera naye ng'omuntu ng'oyogera otya ne Allah subhana ng'ate baga yagulumira Allahu akbar ya Allah oli yagulumira talina kyemufaanana teyeetaaga naye singa kyali kituufu Allah n'atakiwandiikako mu Qur'an. Omusajja ne bamukazakaza bamusaba ebyamagero n'atakiwandiikako mu Allah Qur'an. n'atawandiika mu kitabo ekiri official tize ngenda kwogera ne Muhammad kigenda kwogera naye ng'omuntu ku muntu. yali akopoba ziri emboozi za Musa nti Musa njogera naye maaso ku maaso. Musa njogera naye maaso ku maaso. Musa mulyako eswaga naye omusajja nga ali mukujjukujju gwe ate ye yabitya n'agamba ebyamagero Allah yekka yabikola. Naye bano ng'amaze okufa bano baleeta emboozi zaabwe ebyo yabanyumizanga mu Qur'ani temuli kyamagero kyonna. Nabbi Muhammad kye yakola yadduka buddusi muzibe amutwala kaguddeyo ati bwe bavaawo ne batugamba waliwo n'ebyamagero ebirala ebyakolebwa ng'agenda mu lugendo olw'ehijira. Olugendo lwa hijira lwe luliwa hijira ng'asenguka okuva e Makka ng'agenda e Madina. Very good. Mu distance eyo ng'asenguka okuva e Makka agenda e Madina lwe lugendo lwetwogerako ga hijira from Mecca to Madina. Bino bye byamagero bye yakola mu kafuuyo ako anti baagala mutta kyekimusengusa. One, gwogenda kuvunula. He caused the blindness to the Qurayshite warriors after assembling at his door to assassinate him. abakulisa abo baali bazze gyali nga bagenda mutta Abakuraish n'abaziba amaaso yabafuula bazibe. He sprinkled a handful of dust in their heads as he recited Yasin and went away without being seen by them. Yaddira enfuufu n'abayiira mu maaso ku byenyi nga waayogera ebyo ebigambo ebadde Yasin. Essula eri mu Qur'ani Yasatumukaga. Essula eyo mbu nabbi yagisoma mbu bali ne baziba amaaso ng'ayogera Yasin nga mulimu ebigambo okulamiriza bwe yayogera mbu bana Quraysh warriors bamulumbye batayize ennyumba ye alimu yekka. Waliwo n'abantu bana mbu n'ayoola enfuufu n'abayiira ku byenyi n'agibayiira nga bo bali awo akutamye bazzemu asasineetinga bazze mutta musanjaga n'agamba muzze kukola ki tuzze kusanjaga n'ayoola enfuufu bo bali awo abazze okusanjaga n'abayiira mu maaso n'ayiira enfuufu oluyoola lumu yenkana eddebe mmeka ezitta bawoliyazi abali 50,000 mbu nabbi n'abayiira mbu ne baziba amaaso n'abayitako n'ayitawo nga bo tebamulaba bawoliyazi. Ekyo ekyamagero kiri mu hadithi. Zino hadithi ze tusoma ezikkirizibwa mu Busiraamu. N'ayitawo ng'asomyani Yasin kitegeeza Yasin kitegeeza eddogo. Yasoma ddogo. Tuli ku international scene. Yasin kitegeeza owange gwe omuntu. Kakati omuntu ayinza okugamba gwe omuntu n'oziba amaaso. Yabaga nti wayiga omuntu ne baziba amaaso. Ye surati Yasini ekyo Yasin ye yokumeka 36 ye 36 36 kibikulaawo osome tulaba baaliwo ekizibu omuntu w'amaaso. 36 essula ya 36 kati bagisoma n'osanga nga mwe balogera mbu yessula y'eddogo yessula eroga. Yasin wal Qur'anul Hakim innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim tanziru azizur rahim litundira qawma ma undira ba'um fahum ghafirun laqad haqqal qawlu ala akthari fahum la yu'minuna inna ja'alna fi anaki magilala fa ila adhkani fahum muqma'un وجعلنا من بين أيديهم مسدا ومن خلفهم مسدا فغشينا فهم لا يبصرون
wasawaun alayhim andhata wa lam tunzirhum la yu'minuna mpaka jakirira kakati Yasini oli yakivunula bwati mbukitegeeza owange gw'omuntu naye amazima gennyini ekigambo ekyo kyalema okuvvuunulwa kyovutola waseeka agambye ddogo omulala yavunula musumba ti muntu gwe towulirangayo nga bagamba nti gwe nondeetako olugezigezi nja kusomera Yasini naye nga ekigambo Yasini tekyavvuunulwa mu Qur'an tekyavvuunulwa naye nga abamanyi siini nyukuta bunyukuta kakati bwe tukivvuunula nze bwe baba kuyamba Allah subhanahu okuvunula ne musomesaamu enzivunula yakyo Yasini owange ennyukuta gye bayita siini gyakowodde nti Yasini naye bw'okiyita ettoko ate toba mukyamu nnyo kubanga oluwarabu Qur'ani yakkange ewandiikiddwa mu nnyukuta z'ebibi z'abalo ennyukuta z'ebibi zani mudogo okuyizera eddogo obadde toli mukyamu nnyo naye nga siini nnyukuta abalala yakivuludde ti bantu kati ndowooza we wano waagambira tubaveeko tugende ku mirakozi emirako namba 2 ku luguudo lwokka olwa hijira wali tubadde tusoma kwa Israel Mosque kati ate wano Yasini weolya we bagira muveeko tumuveeko wano muveeko part B he caused Sulaki's horse to sink yaleetera embalasi ya Sulaki okunyikira oba waliwo amazzi okubulira mu ttaka oba waliwo Sulaki bin Malik begged Muhammad to rescue him and Muhammad prayed and he was saved. Sulati namusaba namugamu neewomponya kati omanye ekyaliwo kugoberera yali amugoberera ave hijira amaze okuwona abasajja abakubye enfuufu Sulaki n'akwata endogoyi mbona yagoberera Muhammad ng'amugoberera okumulwanyisa nabbi we nabbi n'atugana bwa saabagaana okugoberera bulirayo nakka wansi ettaka terimize Sulaki ettaka nerimumira kati hadithi egamba Sulaki n'agamba Muhammad nyamba nga amugambira wa ettaka nga limumize amugambira wansi mu ttaka nyamba ku lugendo lw'ehijira agenda Madiina kakati nno wano waliwo akatabo mbadde nkanoonya wano mu ofiisi yange kakati kapifo kaddiini nali nkasoma ka busiraamu nsoma nnyo nze nsoma ndi musomi wa bitabo nali nkasoma lekasesa mbwadduka lumu ne bamugobesa embwa Muhammad naye we bamugoba ne yeekweka mu kiswa bwe yeekweka mu kiswa munda mbu nabbubi najja n'azimbako era nabbubi Katonda amuwa ekiwummulo eky'ebire kati nabbubi bwazimbako enjiibwa nejja n'ebiika ku lububi lwa nabbubi kyatwala myezi emeka ekyo bamugoba speed awo ali mu speed ayingidde ekiswa amangu ago osagala ebyamagero etadde ekyamagero ebyamagero bya nabbi kati ejjiba lizze libiise asitamye bano we bajja embwa neegoba neetuuka ku kiswa neeyimirira okutuuka nga baga bwe balaba enjiibwa nga ebiise okwo ku lutimbe lwa nabbubi mu kinnya we yayingiridde ku toopu kakati ne bagaa temutawanya kitonde kya Allah subhanahu wa ta'ala ne batambula ne bagenda akanyonyi ne kasigala nga kabiiseewo omuddu wa Allah ali omumunda n'awona kati ebyo naye bibanyumiza bamubuuza swala liwawunya otya n'apanga sitole kuba ekinnya kyali kyenkana kiti ekyo mwe yaggweera ebibuuzo ebiri awo gw'obuuzizzaako kimu kuba tugulidde leeti bingi buuzayo n'ekirala muteri nkuyege kumuluma aguveeyo musinde buuza ekirala era Muhammad mu sitole nga bw'ogamba ez'okwogera ebintu hadisi
ezeewuunyisa n'ebintu yayogera naye gamba enkompe y'eriiso ey'ekisolo kye baalya nga bagituulamu abantu 13 liiso kisolo ki kye batuulamu enkompe y'eriiso lino in fact twakisoma nakwe abantu 13 twajjukira ng'okiwa aye zirabika zino zirukwata twagijja mu hadiisi oba mu hadiisi twagijja mu hadiisi baalya ekisolo ekisolo naye kireete oba zaali zino zirukwata leeta ekisolo kankireete olwaleero mugenda kumanya obusiraamu tebuli mu Qur'ani obusiraamu bwonna buli mu hadiisi hadiisi kitegeeza kisitole za Muhammad mboozi kiboozibozi kisiboyi and kyagaboyi ono nga bwakyakinoonya ono nga bwakyakiyigga kati yabyamagero omusumba tufunyewo 2 ekisooka yazibye abantu amaaso yabayiridde enfuufu ku lugendo lw'egira ng'agenda kati ekyamagero ekirala kwekweka mu mpopogoma akanyonyi ne kajja ne kabiikako bayine bagamba katome ttaanya kitonde kikino okirabye tusomeko mu Luwarabu katono tugidde mu Luganda gisome mu Luwarabu an abi Abdullahi Jabal ibn Abdi kati hadisi katugirange mu kitabo Riyadus Salihina ku page 293 hadisi ya 518 volume number 28 an abi Abdullahi Jabal ibn Abdullahi radiyallahu anhu qala ba'athana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa amala alaina Aba Ubai radiyallahu anhu nataraka ida al-Quraish وزوجنا بجراب من التمر التي يجد لنا غيره ما كان أبو أباي يطيئنا تمرات فكيرا كيف ننتم تصنع بها قال نصنع كما يأس صبيا بس مera mu Luganda ku speed sa Abu Ubaya Jabali mutabani wa Abdallah yagamba nti omubaka wa Allah yatutumira n'atuwa omukulembeze nga ye Abu Ubayata tugende tusisinkane abasuubuzi abalina entwala y'Abakuraishi yatusibirira entanda ya ntende nga ziringa nsawo ez'eddiba nga taliiko kintu kirala kiyatufunira okujjako ekyo kale Abu Ubaidati yatuwangako entende emwemu ekyabuuzibwa nti abaffe mwalinga mugikozesa mutya Jaberi n'addamu nti entende eno twaginuuna ng'omwana bwanuuna ebbeere n'oluvannyuma ne tuginywerako amazzi kale bwe twamala netumala ku lunaku lwaffe olwo okutuusa ekiro era twakubanga n'ebikoola by'emiti n'emiggo gyaffe oluvannyuma ne tubinnyika mu mazzi ne tubirya ago simayirungi Jaberi yagamba nti twagenda ku lubalama lw'ennyanja ne tulaba eyo ne tulagibwa ekintu ekiringa entuumu y'omusenyu ekitumbidde kale twagenda wekiri okwejjuukiriza nga kyo kyali kisolo ekiyitibwa hambali kiki ekisolo kye bayita ambali Abi Ubaita n'atagamba naye nga kifu oluvannyuma n'agamba nti nedda nga naye ffe bwe tuli ababaka b'omubaka wa Allah abali mu kkubo lya Allah omubaka wa mu kkubo lya Allah ate nga mu mazima tuwaliriziddwa buwalirizibwa kale tukirye tewali kabi yadde nga kisangiddwa nga kifu kinene kyenkana ng'entuumu y'omusenyu ekisolo ekyo kyatuyimirizaawo omwezi mulamba so nga tewali kakati ate okumanya bafu nnyo n'akigamba nti abadde ayogera ku kisolo nga kisangiddwa nga kifu kyava agamba ekyennyanja ekyo kyatuyimirizaawo omwezi mulamba so nga twali abantu 300 biramba okutuusa lwe twagejja n'okugejja naye singa watulabako awo bwe tusena ebitole by'omuzigo mu nkompe y'amaaso gaakyo n'engalo zaffe ng'eno bwe tusala ku kyo agafi agalinga ente nga genkanankana ente
wandyewunyiza era Abi Ubaida talumu n'atwala mu ffe abasajja 100 nga 3 n'atutuuza mu nkompe y'eriiso lyakyo kyokka ne tujjaamu bulungi era yatwala olumu ku lubiriizi lwakyo n'aluyimiriza n'oluvannyuma ne yeebagala emu ku ŋŋamira ennene ennyo mu ze twalina n'ayita wansi w'olubiriizi olwo. Bwe twalinga tuvaayo twasiba entanda y'ennyama yakyo n'emikalo. Kale bwe twatuuka e Madiina twagenda eri omubaka wa Allah ne tumutegeezaako ku ekyo n'agamba nti ekyo kibadde kigabulwa kya Allah kye yabagabidde. Ye abaffe n'atubuuza nti abaffe mulinawo akantu konna mu nnyama yakyo naffe mutuweeko tulye. Olwo twaweereza eri omubaka wa Allah ku nnyama y'ekisolo ekyo naye n'alyako. Hadithi girange hadisi bagiyita Muslimu. Hadithi ali muslimu sahih. Kati mwe nkubuulira amazima ga Katonda mu ggulu. Mwe basiraamu wuliriza musiraamu oli simati mukanzu ali kamisi. Musiraamu siganyi emikolo gikola ya wallahi okosala osaba okola buli kintu kyonna naye mulowooze namwe ebintu bino namwe tweddemu tuleme tuleme kugeta bwongo bwaffe tuleme kwefuulinga. Abantu 300 basanze ekisolo kiringa ntuumu ya musenyu bwe bakisanga kyafadda ekisolo nga kyafadda kivuuza bwe bakisemberera bagenda okwetegereza nga kisolo ate abadde anyumya n'agamba ekyennyanja ekyo agamba ekyennyanja kati ekisolo kifuuse ekyennyanja mbu ne bakisala nga buli kifi kyenkana nte bw'oyinza okusala ekifi awo wonna bawulira ebyamagero bya Yesu bwe yafuula emigaati nabwe bageta obusiraamu buzitowe kuba ziri zaali 13 awamu 13 kirabika yawulira bubi kakati anti yawuliranga sitole nga banyumi kakati n'ateekawo sitole y'ekisolo osale ekifye ekyenkana ente keri bannange enkompe yali omu neogendamu abantu 10 ezo buli omu yasala ekifi nga kyenkana ente ng'ate kifu nga ekisolo kifu tebakkiriza kulya kifu ate ekifi kyosaze tekyenkana kompyuta tekyenkana kyenkana ente muli abantu 100 bimeka 300 amakulu nti ente 300 zezijja mu kisolo kiri ekigamba nti bw'obanga basaze ekifi kimu kisobola okuliisa abantu 300 si kyekyo kyagamba ekifi kimu kiti ekifi kyali kyenkana ekifi ffe tuli ku kifi kyenkana ente babali 300 buli yasalako ekifi omu asala ekifi nga kyenkana ente buli omu asala ekifi kyenkana ente kaakati ekirala ebifi 300 zente 300 tebalya bitali bisalire otyo kino kyafudde kyokka kyali kyafudde tebalina kulya bifu ate tugenda okizuula ng'olubirizi lwakala kuba yayita mu lubirizi kakati embirizi zaakyo wansi bayitayo olubirizi alwogeddeko ki wansi baluyimiriza bwe bati ne bavuga kuzimu ku ŋŋamiya zaabwe eŋŋamiya n'agiyitako n'ayita wansi neziyita wansi ng'eringanga buliji ow'olubirizi lulinga buliji olw'ekisolo byamagero bakisayo kigudde nno mulembe guno kubanga Muhammadi agenda okujja juzi wano myaka 14 gyakayita juzi wano naye ekyamagero ekinene bwe kityo Qur'ani ne beerabiro kiwandiika aya kati zaali zakka ne zigwayo kubanga kati wuliriza kino pointi eruma yeno mbu ne basalako n'omukalo ne bagenda nagwo ne batwalirako keeri naye buli kifi kyenkana nte ne bakiteeka ku mbalaasi embalaasi teyenkana nte embalaasi ate yeba kati batutte ebifi oba siŋŋamira ebifi nga 6
kumbalasi kirageze embalasi emwe weekend olubirizi olwayita wansi embalasi yayita wansi mu lubirizi kati ate embalasi kutuddeko ono abazivuga n'ekisolo balirako n'ebifu ekyo byabasiramu awagala naye wate katonda eyamponya kwesitole baana basiramu nze babulira natandika obbazaalawa buli gwendaba ne bwekusanga ogenda kusaala manyina okuyimira mu kkubo nembatunulira musumba ne oba Joshua ono gubayogera ku CBS yetegereza nga obwongo bunafu nnyo toyinza kukkiriza bino tosobola kukkiriza sitole za Kisiboyi andi Chagaboyi Kisiboyi basigala ne Chagaboyi wa mu Kenya Kisiboyi wa mu Tanzania Kisiboyi n'anyumiza Chaga n'amugamba ewaffe wali Chaga yasooka okunyumya tewaffe waliyo Kisi yagambe waffe waliyo engoma nnene ezirirwako abantu 300 anti eyo n'abasiraamu ezirirwako abantu 300 engoma nga kungulu nga bagikuba ekubibwa abasajja nga 10 anti wuliriza engoma ekubibwa abasajja nga 10 buktu ng'ate bano abalala bazinira okwo abasajja nga300 bazinira ku ngoma emu ate nga gye bakubako kati Kisi bw'amala okinyumya Chagaboyi agenda okuwulira Kenya awo n'agifuddeyo abigere ye naye n'aleeta n'agamba ewaffe waliyo embuzi bubuzi bweti bweyimirira eyitamu loole omulundi gumu nga zonna ziyitamu loole ziyitamu nga ziri mu layini loole nga 20 nga ziyita wansi mu mbuzi nga tezigikonye ku lubuto wadde ku magulu ende ebbali ko Chaga nti naawereko obulimba teriyo mbuzi bwekyo kono nti oba teriyo eddiba lyaleega engoma eri gyoyogedde lyava kono nti kati fena tugudde dro tukirize twerimbye abasiraamu mukkirize nti abasajja mubasaazizza ebintu eby'obwereere mubasalidde obwereere giri terumanga ki ne basula nga beewujja ekiro ng'omuliro gwako okuva eno mwasula sekawuno mwamusala musajja wattu newe bali mupima ne bwajuza kilo mmeka kuliko era gulamu etaliiko njabanja ncheze manja n'akapu tuli baloya tujja kuyamba tugende mu kooti operation batugize foski okay tweyongedde naye muwulirize ekyo kyokka ne nabbi naate n'asabako nabbi naga mu mpeeko agamusigazizaawo tamanyi oba basanze ekisolo kisale nabbi tamanyi oba kyafudde kyokka bamala in fact bamunyumiza naganage mu mpeeko enjala yaluma mutume ekyo tunabikusomera awo tujja bikusomera enjala yamuluma olunaku lumu n'agamba esowaani nga bagitaddewo n'agamba nti mbalayiza Allah mulye bwe muti bbalibbali mbu yalina olusiyaani mbu nga lusitulwa abasajja bana biri muno mu hadithi enjala yamuluma n'atuuka n'ekiro bano we bagamba mbu bazuukuka okusaala ekiro njala yaluma mutume n'emugaana n'okwebaka n'atandika okutambulatambula ng'akonkona abantu tujja bisoma tujja zisoma tutuuse kusaba oba ebyo ebyaddaku gyebiri oba ebisibo gyebiri kale kamale okwagwiriza wano twagwiriza kubanga obudde budduse nnyo kakati tubadde ku lugendo lwawa mbagenda Madiina embalasi ekoze etya embalasi ya Sulaka temukyajjukira kati bensomesa bali nsobola okwerabira embalasi eyagize negwayo suluka embalasi ye n'emirimu ettaka naddeyo wansi natandika okwegayirira neyegayirira nti nyamba mbu nabbi n'agamba neyegayirira Allah n'amusesema be babinyumya nno nga batuuse eri nti bwe tuba bakunyweza busiraamu tulina okugamba eno sitole gyendeeta temuwakanya ate abamu yabalimbanga tiwaliwo ettaka eribadde likumise nekuyitayo gwe tokitegedde nalimba ono nga mugezi muzibu nembalokole tulinamu omugezi bwati ensi terimutegeera mugezi muzibu
Fugambo nayogera ne sitaani. Ntojja mumanya. Ndi mukubuulira dda nga wayiseewo emyaka nga 10. Mugezi muzibu. Tuli mu lugendo lwa Isira. Tugenda Madina. Ebyamagero 2. Kati kiki ekyo olugendo tulumaze? Ekyamagero ekirala ekyokutaano. He provided food and water supernaturally. Vunula. Yabawa emmere n'amazzi mu ngeri ya kyamagero. Ezo zonna tuzijja mu hadisi. Emmere n'amazzi mu ngeri y'ekyamagero. Ekyomukaaga. Kakati n'agaba emmere ali kusaba mukalo. Mukalo yagaba emmere nga kyamagero. Nga Yesu bwe yakikola. Twandibadde nga tusomayo hadisi. Ate gw'osolira awamango ojja kuddamu kunoonya nnyo. Tunoonye. Tunoonye. Ddala nnabbi yagaba emmere mu ngeri ya kyamagero. N'amazzi. Nga tulabye wano mu Quran mugundi mu hadithi ng'asaba ki? Ng'asaba omukalo. Yasaba. Lwaki yakola kyamagero? Lwaki awo teyakola kyamagero? Yasaba mukalo. N'asaba olubirizi lw'ekisolo ekyaffe edda. Nga Seeka bw'anoonya. He quenched the thirst of thousands of his soldiers during the battle of Tabuk. Yamala ennyonta y'enkumi n'enkumi z'abasirikale be. Baali balumwa ennyonta. N'amala ennyonta yaabwe. And enabled them to use water for ablution. N'abasobozesa okozesa amazzi okwevubiriza. Ablution kwe kwetukuza bino ebyabo. Byo kwetukuza. After causing water to pour forth. Oluvannyuma lw'okuleeta amazzi yaleetera amazzi ne gavaayo bagavaawa. Yalagira oluzzi. Ne lutumbu yalagira ne gava awantu we katali. Ne gakola ng'ennywanto. Ng'awo mu bbanga awo. N'akinywa. Ne gakola ng'ennywanto. N'awa n'abasajja. Musanvu. Muhammad senga yatuuka mu ogituuseko. Soma. Katutandikeni. An Sahil hadisi ya 496 mu Riyadh Salihin eri ku page 282. Egamba nti an Sahil ibn Sa'id radiyallahu anhu qala ra'a Rasul sallama nakiya min khina ibtatha Allah ta'ala hatta fakallahu Allah ta'ala fakalilu law akhala kana lakum fi ahli Rasul sallama ما نخل قال ما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم محرر من حين ابتثه تعالى من فضل الله تعالى. Sahiru mutawani wa Saidi radiyallahu yagamba nti omubaka wa Allah teyalaba ku mugati mawewule okuva Allah owa waggulu yamutuma okutuusa Allah owa waggulu yamufiisa. Kwe kubuuzibwa nti abaffe mu kiseera omubaka wa Allah temwalimuka ku ŋŋunta. Yaddamu nti omubaka wa Allah teyalaba ku mugaati okuva waggulu okuva olunaku lwe yatumirwako obubaka okutuusa ku lunaku lwe yafiiramu. Era kyabuuzibwa nti abaffe mwalyanga mutya eŋŋaano etali nkuŋŋunte. N'addamu nti twagisanga mu kiwewa netugifuumuula nefuumuuka olwo ebyasigaliranga bye twalyanga. Kati tuddemu neno hadisi ndala ya 4 volume 7 hadisi ya 497 page 283 mu kitabo bakiyita Riyadh Salihin. Egamba nti Abu Huraira yagamba nti yafuluma emisana oba kiro. Tekiteeberezebwa kiseera kyekituufu naye yagamba nti emisana oba kiro. Okwejjuukiriza nga bali ne Abubakari n'abuuza nti kiki ekibajje mu nnyumba zammwe mu kiseera kino? Ne baddamu nti ssebo omubaka wa Allah njala. Nabbi n'agamba nti ndayira oyo alina omwoyo gwange mu ngalo ze ddala ensonga eyabafulumizza nange ye yanfulumizza. Naye enjala ye yamuddusa. Omubaka wa Allah kwe kugamba nti kale mujje tugende
olwo bombi bagenda wamu naye ne batuuka ew'omusajja Aniswali omukristaayo. Naye okwejjuukiriza ng'omusajja oyo mu nju ye teyaliimu. Kyokka omukyala olw'abalaba omubaka wa Allah n'abaaniriza titusanyusa okubalaba. Omubaka kwe kubuuza nti, gundi owamuno ali ludda wa? Omukyala n'addamu nti, agenze kutukimira mazzi kunywa amalungi. Olwo nno omukristaayo kwe kudda n'atunuulira omubaka wa Allah ne banne babiri, kwe kutendereza nti, amatendo gonna amalungi ga Katonda. Ddala olwaleero tewali n'omu alina bagenyi ab'ekitiibwa okwenkana na bano abali wano. Kwe kugenda n'abaleetera ekirimba ekirimu entende ez'ekibogwebogwe embisi n'ezengedde n'ezibulukuse, n'abagamba nti, bassebo mulye. Awo we bakwata ekiso, omubaka wa Allah n'agamba nti, weewalye okusala ekivaamu amata. Kwe kubasalira ku mbuzi eyali teyonsa. Kale ne balya ku mbuzi ne ku birimba by'entende ebiringa bwe banywa. Kale bwe baamala okukkuta n'okunywa baamatira. Omubaka wa Allah n'agamba Abubakari nti, ndayira oyo alina omwoyo gwange mu ngalo zange, ddala mugenda kubuuzibwa ku byengera bino ku lunaku olw'enkomerero, kuba enjala ye yabajje mu mayumba gammwe, naye temuzzeeyo okutuusa lwe mutuukiddwako ekyengera kino. Ebyo biri mu hadithi eya Muslim. Esebo hadithi eya Muslim volume number 7, hadithi number 7 volume number 497. Enjala yabagoba mayumba gaabwe ne batandika okusabiriza dowa tu dowa nga bagenda basaba. Kati eyo tufuddeyo, tugende mu maaso, tugenze mu maaso, tuli ku byamagero bya Nabbi Muhammad. Tunaatera okumaliriza. Wuliriza olugendo lwa Isira nalubuuse n'ekyamagero ky'okwawulamu omwezi. Tetunakyogera. Mu Luwarabu nakootinze wano mu kwawulamu omwezi. Inshaqqa al-qamaru, the splitting of the moon. Bakikondanako mu sura ya 5:4 layini esooka n'eyokubiri eya Qur'ani. 5:4 5:4 esooka n'eyokubiri eya Qur'ani. Soma yanguya. Budde butambudde. Tunaatera okumala. Esooka agamba nti, ikitalaba saati wa anishaqqa al-qamara, enkomerero esemberedde okutuuka n'omwezi ne gubejjukamu. Kaakati ekyo baakonako kikooni. Naye mu lugendo lwa Isra and Miraj, soko banyonyole Isra and Miraj. Isra wali Miraaji ye lugendo Muhammad lwe yatambula mbu ng'agenda mu ggulu, ng'ava e Makka ng'agenda e Yerusaalemi. Agenda mu ggulu. Omukulu agenda. Omukulu ono bwe yagenda mu mwaka gwa 621. He traveled on the back of the winged baby horse. Yatambula tuddemu katono. He traveled on the back of a winged baby horse. Yatambulira ku mugongo gw'embalaasi naye nga yabiwawatiro. Ekibalaasi ekito nga kirina ebyoya. Kakati kompyuta balungi nnyo. Nagenze ku mukutu gwabwe gwennyini nga baakubawo ekibalaasi kirina feesi ng'ey'omuntu nga kimutwala nga kikozebwa ekitebwawatiro. Omugagga ali kuli mu mbalaasi ey'ebyoya ebingi. Ekyo Bayibuli ekyogera. Erina human face. Ekyo Bayibuli emwogera oyo. Oba gwe tunaatandikirako enkya. Kubanga ebyamagero nsigazaayo ebyamagero 1 2 3 4 5 6 7 8 9
10 11 12 13 14 15 16 17 njako tujja kwerako n'omulama gwe gumu gwe ko mulama guno tumala ogumalayo nze njagala tubiteekeko abaana bamwe bali bisanga omugagga yagendera mukulu kombalasi ng'erina feesi y'omuntu ate baby horse nga kito kito bwe kimwenya nga bwe kimwenya nagenda namala kujja Yerusalemu gye bagendera mu ggulu mu Yerusalemu yali ekisimbukiro ekibatwala abatatuka Yerusalemu oba ndowooza ne Makati yali ggulu eyo kakati tunaabalaga ekyamutujukiza tujjukire tubabuulire bayibuli ayatambulira ku mbalaasi eyaliko ebiwawaatiro yaliwa mujja kuwulira bayibuli bweyogera ku nsolo eyaliko ebiwawaatiro Danyeri yagiroota mikwano gyange njagala kumaliriza bwe nti ebintu bye tubyogera ng'abakola katemba tetubyogera naye tukaatiriza ekigambo kimu nti obulamu buno tubuvaamu leero enkya tubulimu leero enkya tubuvaamu osobola okukola bampande yenna ne bakutendaga bwali omukambwe ye bannange wallahi seeka n'abakwata kaabo nawe nosooka olita obugwagwambwe otaamye abantu basobola okukuwaaniriza ne bakusaakiriza ne bakuwalampisa omupaapaali abantu bayinza okuwagaawaga amagenda naye bwogwa bakuyita kadduwa nnema gw'olya naye enkejje enjokerere yakuyita dduma bikalu mikwano mbabuulira embuulire tefa yonna mwesigenda bwa byawandiikibwa kambawo engero embuulire tefa yonna nantabuulirirwa asabala gwa bbumba obwato ndikirya jjo bakimwetisa ndiwulira va mu kasooli bamwokera mu kasooli engabi eyeewala yeekaluba ennyama bangere abo ngero bangere bayibate amaanyi ameemanye gamala ebitembuga gameza sebitego n'embuga kituufu kakimala basebo obuteebuuza butambuza amazzi ekiro misana n'ekiro ne gatatuuka gye galaga ndi mugezi nga mubuulire tubabuulidde leero mu bulumi mu kukangibwa naye mbabuulira olunaku lumu nga tuvudde wano ne twolekera mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala mu maaso ga Katonda eyatonda eggulu n'ensi Allah wa bayibuli mbalayirira mugenda kwejjusa ebigambo bino naye leero oyinza okwekuba mu kifuba n'ogamba naye bannaye abasajja tebatuvuga mayire nyingi nga tubuze mwedde mu baganda bange mwekube mu kifuba kasita okyakaddeko byokyakadde abakazi obawasiza buli kintu okirabye kiki kyemutalyangako yarabbi abasiraamu ekibatta ki lwaki temugamba katukebere byasomye nga tetunanyiiga katukebere byasomye nga tetunneekyanga nakwefuula bakabi lwaki tokyusa n'ogamba naye abasajja bano batulimba ffe kyekyatulokosa twakoowa ebirimbo twakoowa okutulimba obulokozi si ddiini akoowa ebirimbo yajja ono gwe wali mu ddiini ki yali mu protestant ng'abuuza tebiddikamu n'adduka ono yali musiraamu ate saali busiraamu kyokka ono teyali musiraamu busiraamu bano ababulijjo baba mawuleddi nali shehe ng'ate nabisoma shehe ng'ate yabisoma asoma oluwarabu nga bw'osoma oluganda in fact n'oluganda lumutawanya nawe luganda luntawanya naye oluwarabu nedda naye oluwarabu asoma nze ffe byaffe biwanva ate ebyange
naye oba mbasomera ekitabo kyammwe mbalageko kalawo okunyonyola kale bamusobola binyonyola muveeyo mugambe tweganye ebyo byasomye nabbi tatemangako ku mwezi mwana mulenzi yagukuba ejjambiya oba baveeyo beegane nti yali ekisolo kifu oba baveeyo bagaye nti ogusolo ogwo nti eyo hadithi erimba tusooke tukwata hadithi ya musirimu tugijje mu busiraamu mulabe gye munajja ekkanzu muveeyo abasiraamu muveeyo nga tonnawera nti obusiraamu tebabuyeeya kubanga baliwo eyakubira juzi wallahi akubillahi mutuma okulya embisi wallahi ya mungu nkulayirira obusiraamu sigwasoose sigwasoose buyeeya bashiri wuyo avumye sigwasoose naye mbabuulira bino ebintu bashiri tuvaayo oyogere nga tonnaba kuwemula mu lujjudde oyogere bashiri ogambe nti eno hadithi gye tusoma nfu mu kifo ky'okuwemula agigambe nti kubanga awona wonna bashiri awona mweswaza naye vaayo buvyo ogambe aye eno nzize gitereeza eno nzize gitereeza so bw'obanga oyagala okulokoka bashir ne banno oyinza okuddamu ebigambo bino wamu nange gamba yesu olwaleero nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange ndokose njatula ti yesu oli mwana wa katonda njatula ti yesu lyekkubo gwe mazima gwe bulamu njatula ti bayibuli kyekitabo kya katonda njatula ti ndokose saagula amanya gange mu kitabo ky'okufa ogawandiike mu kitabo ky'obulamu mpa omwoyo w'omutukuvu annoŋŋame weebale yesu ndokokedde ddala taata nsabira bashirira abasiraamu bonna okome ku mmeeme zaabwe obajjeko ekibululu n'ekintu ekyabatimba kubanga oluusi bye beebikkiriza bye babikka ne ku mutwe ne bituuka ne ku bwongo kwegayiridde omutaase omuggyemu ogwoyo ogwo ogw'ekitujju ogw'ekitemu emyoyo emibi egyetoolodde omusajja abawanulira ekintu era nga mutera okwogera nti allah yatusiimira eddiini wallahi yabasiimira ezzimu yabawanulira eddogo liri mbasabira eddogo libatte emitwe emyoyo gyonna egyabakwata tugiragira gitte mu linnya lya yesu omunazaaleesi buli kizikiza ekyakwambala maanyi gonna amabi tugajjawo mu linnya lya mukama waffe yesu ekintu ekyakwata obutwe tukiragira okkuta dayimoni zonna ez'eddiini zitta obulamu bwammwe tuyuzayuza amaanyi gonna ag'ekizikiza ebintu byonna amaanyi agafuutuka emagombe malayika alimawuta ow'okufa agasikiriza ag'olumbe tugakolezaako omuliro gatta obulamu bw'abasajja abo. Let there be light, God, in the Middle East. Let there be light in Mecca. Let there be light in Medina. Let there be light everywhere. Wabulokozibwa mukama buyimirire. Weebale yesu. Weebale mukama wabaka. Byonna tubisabye nga tukkiriza okuyita mu linnya Yesu Kristo mukama waffe. Amina. Amen. Mwebale kubaako. Nsanyukidde nnyo Bashir. God bless you Bashir. Oyagenda be yambulizi wanjiri wa amaanyi. Genda kuba wa amaanyi. Obubaka bwonna bw'oweereza Bashir butuuse. Mukama akutuweera omukisa. We shall communicate enamba ezo Bashir ejja zikubako. Bw'oba okyalina obubaka ne buba bufaanana ng'obwo bw'oweereza. Era osobola obusindika. Ne bw'oba tolina ya tayimu nja kumusindika. Mukama abawo omukisa mwenna. Thank you.